Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa LN256 mugende mu maaso n'ogyegattako. Olunaku olwaleero njagadde tulabe enjokya gy'oyokyamu ennyama eno ng'ogitaddeko ebirungo. Tugenda gisaako ebirungo, tugenda gyokyera wansi mu kuuka gyensoose nayo. Kati funa ka blender tuteekemu ebirungo mu ka blender tubikube. Tugenda bikuba ebirungo, teekamu kootimiiru nga bw'olaba, oteekemu n'obutungulu. Teekamu n'obutungulu mu blender omwo. Tugenda bikuba ebirungo bino tubisiige ku nnyama gye tugenda okwokya. Teekamu galiki, oyo galiki naye muteekemu bulungi nnyo. Teekamu kaamulali, funa kaamulali wa powder, teekamu omutonotono. Kaamulali oyo mulungi nnyo ku nnyama enjokye, ejja kuwoomera. Oteekemu Royco tube nga bw'olaba, oteekemu ne Royco yennyini. Biteeke mu ka blender ako tubeere nga tubikuba. Tugenda bikuba nga bw'ogenda okulaba. Bw'omala obiteekamu, teekamu ku tuzzi, teekamu amazzi mu blender mw'ogenda okkubira ebirungo ebyo bye tugenda okusiiga ku nnyama eno gye tugenda okwokya. Ennyama ebeere empoomu. Tugenda gyokyera wansi mu kuuka. Kati bw'omala obbikuba biyiwe kasowaani oba akantu konna, bibyo ebirungo byaffe bye tukubye. Bw'omala obbikuba bulungi nnyo n'obiteeka akantu, teekamu omunnyo. Omunnyo guteeke mu birungo, omala tabula omunnyo ogwo. Osobola n'okkombako owulire omunnyo bagunoze, olw'ensonga nti ennyama eno tugenda gisuula mu birungo omwo n'oluvannyuma tutandika ogyokya. Beera ng'osalaasala ennyama gitegeke bulungi. Beera nga gy'osaze ogisuula mu birungo bw'otyo. Giteeke mu birungo esooke ebeere mu birungo omwo. Kwegamba ebirungo bino bigiyingire, mukitegeera, ginnyike mu birungo ennyama nga bw'olaba. Ndowooza okiraba, kikole bw'otyo. Bw'omala oginnyika girekeemu. Kati leeta ka ttule ke tugenda okuteekako ennyama tugyokye. Funa ka aluminium foil ako tukateeke ku ka ttule nga bw'olaba. Ekiyambako oba tokalina, ennyama giteeke ka ttule kennyini tewali buzibu. Kati ennyama yaffe gireete, beera ng'ogiteeka ku ka ttule ako ak'omu kuuka. Tugenda gyokyera mu kuuka wansi. Gye njagadde okusooka nayo, kintu ekyo mukyetegereze bulungi. Yiyo ngitaddeko bulungi ka ttule kaffe, ndowooza ogiraba. Kati bw'omala ogiteeka ka ttule nga bw'olaba, ebirungo ndowooza obiraba bigenzeeko bulungi era bigenda kuyingira mu nnyama eyo ng'eri wansi mu muliro. Kati bw'omala situla ka ttule nga bw'olaba, kateekeyo wansi mu kuuka. Mukimanyi bulungi kuuka ezo bazisaako wansi eyo ng'osobola okwokyerayo ebintu eby'enjawulo, oba okkolerayo keeki, ebintuntu eby'enjawulo. Kati twokyedddeyo ennyama olwaleero. Nkateekako omuliro nga guwerako, ntaddemu 10. Bwe agiraba vidiyo eno oba olina kuuka bw'etyo ntaddemu 10. Kati pima akaseera ennyama eyo oggulewoko, ebeera yeetaaga okukyusa nga bw'ogiraba. Kati bw'ebeera ezadde amazzi ago oba supu oyo muggyeeko. Supu muteeke kasowaani mu kaseffuliya, gikyuse bulungi nga bw'olaba. Beera ng'ogikyusa. Ebeera egenda kujja bulungi ate ekyala egenda kuwoomera. Ebirungo byonna biba biyingiddemu bulungi mu nnyama eyo. Bw'omala ogikyusa ng'oggyeko ne supu oyo abaddeko, gizzeeyo, awo ebeera egenda kukala bulungi, ebeere ng'ekala. Kati omuliro kendeeza, teeka nga mu 6, ebeere nga ekala bulungi. Kati yiyo ewedde, eyidde bulungi nnyo. Ennyama yaffe yiyo ndowooza ogiraba. Beera ng'ogyokya, olaba ebirungo biyingiddemu bulungi. Ogirumako n'owulira ddala akalungo nga kayingiddemu. Ebeera nnyama mpoomu nnyo, egenda kuwoomera. Singa onaagikola n'ogiryako, ogenda kubeera ng'ogikola buli kaseera olw'ensonga nti ebeera mpoomu. Bw'oba ogiteeka ka ttule ako, fuba okulaba ng'ogisala ebeere entonotono nga bw'olaba. Okitegeera, gisala omubiri gubeere mutono, eyanguwa okujja ate ekale bulungi, n'ebirungo bibeere nga bigiyingira munda. Ekyo kikulu nnyo. Gisaalasalamu ne makkati era nga bw'olaba. Mukitegeera, olwaleero tulabye engeri gy'osobola okwokyamu ennyama, naye ng'ennyama eno tugyokyedde mu kuuka nga tusiizeeko ebirungo eby'enjawulo. Tujja kutunuulira nga tugyokyera ku ssigiri era nga tusiizeeko ebirungo. Ebirungo ebyo birungi nnyo, bigiwoomya. Bwe kityo bwe kiri. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa LN256. Mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi. Mweraba.